Sati na jamba na ngine utuka wangani mchibijo ya. Delta TV chukole mkulikeyo mkumu na moko. Evyo. Mkwano wange JB TV. Atete nkanyi evi yuma. Atete nkanyi ayaka lambo. Agambe sati tulinga balongo. Lero tuakubye chifirika. Aba firika mwuri ruda wa. Muri udda wewe kubagiza wewe kubagiza buli lunaku era fa Afrika twasemba era Afrika tunal minerals sima ya fetu inachi kumenno ko tutudde kubaga ko tutudde tuka babuli lunaku tuli mugwe kubagiza olwalero ni mentor program totu za bongo tukugamba nti wetegereze bye byogerwa tulabinga ati tunabiteeka mu nkola unaku lwencha sima kwebaza mikono jafe apate sente ku Delta TV buli aranga nafe okuvirira ku Central Bank Airtel twinawo mikono nya bana ba Mandela case abagatte moto kasime bitewani autonet autonet bakuyungira buli kintu wagenda yo mbuzi gamba Mandela case omugati ndagira autonet weri bakole kitanda cha Bedford ene Bedford is charge Bedford ha raira bakale bakole kitanda cha Mitsubishi bakole kitanda cha Fuso gwechola wange chode runo katulewe kati bakazimbe otike kwa matoke tani inga nya ogaliti Kampala olebo na sigali mabiga totuza wongo Delta TV kuzigira binji nyo tweyongereyo ogambye enaku bwezi nge nyo munaku omaliriza ko ngatuna chokoze omaliriza tuna chokoze omaliriza ofabwabu chobola boinzo okusanga omuntu mukwano go najeewo baga mukuru chini jebali tikale sibude jebali mukuru chini nyine ebizibu sina school fees Obana bali bubi, renti bali bubi, enako ennuma. Shoti yangambe enako zinangande, tibizibu. Gama nyina kusomozebwa. Kati oya chuso obwongo. Shoti yangambe, tibizibu. Ebizibu tabikwa. Kakati nabera omugamba kale sorry. Kwaka ye mitwale etano. Wanga kusidi ndenako. Nadamu weeks 2 nakomawo. Enako ennuma. No mugambo kwake yebiri. Katoludamu nga yekubagizaga manze banange sija kudira musajja kambere mulumu yange mbere nenaku yange. Oba mfiro mu mfiro. Wali abantu abamu abalemerere dogenda maso olwo kuba oli munaku oganya okweta okusika emikise ejiri ebweru. Bwobo oli munaku kiki kyota sobola bwobo tuddawo. Oba kiki ekiganyi bwobo oliawo. Situka obwongo bulina. Kati abantu abamu by the way wali ekintu ekikuba mu mutima no gamba kati sikyasobola sikyatambula enaku ennumye kambere wano naye nga ate emikisa weegiri kyobola abantu abagamba obo yine enaku nyingi genda ku muzikiti otereza omuzikiti genda ku kyalo genda kutambula ko longo so imuli ya kelezia yamba abantu babu sekaseka mukona abantu omwe mwemuli emikisa jo somaye mikoro ya sapuli bisatu bijja oja kuwela ngotereza obwongo ate waliyo na abantu abateka mu religion ne bafula ne bateka mu naku yes kozi ate ina kanyi yakagati besimi abavu abavu echo nacho kirala ne kati waliyo kati ngaba katuliki tuizo gamba enaku zitusanze otuolereze kati no sabo musajja ine naku na gamba kakati banenze mpudde abanda kama enaku eno mfenge ende muguru bikira maria yananyamba yeka ata kuyamba chi actually religion yeliwo kuyimusa sikunyika Ekuwa maanyi nti bwokola wali wakuyamba ko ngokola one time nali nali nsomesa mu lecture ngamba abantu abamu babeera nosanga omuntu omanyi bwogenda mu kyakyo oba muzikiti tobuuza abuulira kaka wali oluyimba ne bagamba God will make a way where seem to be no way he works in ways you cannot ndi Katonda akola mu ngeri zoto nosanga omuntu bwali bwati yenna aweddeyo bwati yayimba oluyimba Ndika katubuliriza katona mukolere kubo ya kukolere mukolize kati awo walunjo okutapinga munaku naye fubutu kayo kubanga abo batafubutu seyo these are the effects Ocho njagala okulaga nti stress okweralikirira kuyinza okuletera okufa kuyinza okuletera okwetuga nova ne munsi nga tolina kyofunye bebavaawo nabba Baba one batemula banabwe kubanga bera baluza tibaina chakola kati ate waliyo na kanu ndi wano omuchala nsize silim
Nengamba kati umanyo mchalu unansize sirimu. Muna kwenu racha ansize sirimu. Mm. First of all nange nyino kusiga abalala. Echo kubiri sija kudamu kola mubulamu wangebo na zenkola zendia. Zenkola zendia. Mkwano kwa ya kanyima kanyima nesi nyumirwa. Iti zote. Tekanyomira mkwano kwa ya ima kuruno. Tekanyomira. Wachi tugenene kwasa. Tugenene kwasa. Paka. No Egypt. Chitu. Ne. Iti zote. Simuanga. Kati ateyo. Mm. Si sadi nensi. Eyo kati waliyo philosophy bajiita babaita be Epicureans philosophy yesanyu bagamba bagamba dia obulamu Katonda yakuwa miaka 8 we yagale obulamu buno mbiri kuno gukole ki gutebo uliza yagamba tolira bakufa we yagale esanyu teri kwatagana na kufa Bwo kufabwe kuja esanyu livao. Esanyu beri berao te wabera chi. Therefore enjoy. Kati yunayo deyo kare kare. Hey. Ya njavulo kuyena ku. Yezinzo vugongoro. Hey, no berao we oriao lugoje. Lugoje tasobola kutuwa lansi maso. Lugoje tasobola kola business. Kati njakala okuyisiza amwe mitendera. Bwo bera ngo oli sad. Olimuna kuwa fisana. Oine bintu ebi kutade muna kwe ya wansi. Omusajja kuchaye. Toina bana. Toina businessi. Olutaruruja. Ofiridwa. Teba kwa gara. Teba kwa gara. Umudala magwokeza. Bandoka. Kesisi ya kusenze. Kesisi waliyo mkwanu kwa fe. Eyali egundi. Eyali esese na gamba. Katukole tutia. Kesisi eto uteza. Mkampala batukobamu. Mkampala batukobamu. Novela umunaku. Chino chechisoka. Odao newe kubagiza. Kubange nakweja oina losi yolaba you are seeing a gap of loss bwebuge kulaba kufirwa ku ko oina chintu cho missing cheba kujeko chewandi funye chewandi badde nacho kakati bwo lose yo bweberanga nene nokwenyamira bwekuberanga kunene ngofu otandika okufuna stress nga wesirisa Toyo kweda. Unasinge kube migo. Banga amba jantu kole business nsinze na kwe numa. Ngota niko kube la loni le. Murukana ite. We kumira o bomba. We kumira o. Chuchachi togenda. Mikwano jo togenda. Bakwe kubako orio chanze na kwe numa. Nga bakuleka. Zemundeke. Sisi yankuata kwa dasimanya. Zemundeko mami wange yanchawa. Zemundeke narwala sirimu. Ngati wadi yaba saja agamba, sirimu is an opportunity, kangende ku TV, ndaniko kusomisa abantu sirimu. Baga meze njina sirimu na hendi mulamu. Kakati olabo wadi yomane ya tukubida wadi wano, yafunye sente za amanyi. Nabukera, gashumba. Bamocha, na ya koze sa. Embe raje ya itamu, na agenda kulebu ya tewe kubagiza. Era tetwagala ba citizens bekubagiza waliyo abekubaza bagamba mama fu abadugavu tuli bubi abazungu onobera muzungu omuzungu abere muzungu twekiririzemu nga abadugavu enensi yaffe tukole byaffe tuzimbe byaffe kwegamba twekiririzemu joko mokutunulira noka bananga abazungu nga bali bulungi waliyo gezeeko mugundi za abazungu Wali ya bazungu abavu. Hey, wali ya wanaku enyu. Kati mujama ni olaba. Mujama ni tosobula kuzimba nyumba angeli wano mu Uganda. Ejama ni omugaga yena. Ofuna ka apartment. Kalina wa gulubulumu busatu. Hey. Bwogula. Ye mugaga. All your life. Wano mu Uganda. Nzimba kubibiri kubibiri. Nente kake nkoma mawanga. Hey. Nente kako fene. Nene ya kala. Nekati abantuwa vena ubaga manzeba nange. For one Africa to Africa da. Singa ngeende Germany. Germany omanyiyo. Kola necho ina wekiri nizemu. Netherlands. Netherlands vaji kona ngeri wansi. Eri wansi. Bwoye njini mewe kone na polders. Nivezimbi nisipi. Era singa katonda abavamu. Amazi negajia. Gai nzo kutabari negabuwao. Kati twekiririzemu tetube la loni de kati nkwa step. Obera onewe kubagiza. Nota niko kufuka loni le. Kati joko mo kufuka loni le. Loni le webanti. Wanamunigina. Toyakala mtu ayogera nawe. Toyakala. Nebo akuletila idea tocha abiakala. Ngo kirira. Yomaji tizi psychological. Obongo. No mutima. Ne soul.
byonna ng'otandika okukkirira ng'oddako ki ng'otandika okufuna bad thoughts tandika okulowooza ebintu ebitanyuma kati oyinza okubeera awo n'olaba oli awo kiyini tamuyinaako mukwano avuga emmotoka ye n'ogamba yo olwolusajja lwaki terufa nze mbonaabona lw'oluli awo lwakula wano ogenda okulaba ng'ofunye emutima omubi eri kiyini omulogera bwereere omukisa gwo si gwe gugwe wasomako katabo kasindi bali omulunyanja kwa yoyogera Hindibad biyeyogera ngatudde ku lubalaza ewa Sindibad omulunyanja kikale bazima omusajja omugagga oyo yali abulungi nze omunaku ndi wano kwa omugagga jjangu ddamu byoyogedde wali namuga omanyi we nayita okutuuka mu byendimu kati tuula nkunyonnyole naawe ogera okuba nongaotegedde bwolina okugaggawala olabye akantu ako yamutuuza okumala ennaku musanvu yagenda okumalizayo nga Sindibad takyetika migugu Hindibad nga simwetisiwa migugu nga gaggawala awo wetuli awo wetuli era ffe ngaabatotuuza bwongo ttiimu tugamba yenna ali ku eno puroguramu twagala osukkeko ku nnaku yo tona kuwala musimanya omugama yaja kwatse ne kuwagula kasoli wange yagenze yina ina banka sina mwina kwa ndi mna kunyo kakati wali abantu ba mama baganda bafabe bududa munsonyiwe nacho chibi nyo na ye kati situation ya mwe eye bududa bweto bweri bwe kiba kize mugeze ko kulaba ntino government eyamba we bateyambye mwerwane ko kubanga government ine bizibu ebisikako bisika bududa ne mwenyini mumanyi enkuba etani zokutonya muveyo muyize ka walala kubanga atebayiza nokulinda ne balinda government na wali abayagambe kati wantuli wanena ku satu tetuina kawunga government ya Uganda n'abantu abasinga abakola business wano tebasobola kubeerawo myezi ebiri nga beeriisa nange nyiza okubeera mu government ya Uganda government ya Uganda tesobola kutuliisa emyezi egyo nga twebasa na national debt eri mu 41 trillion kachovola ba ne strike za Uganda tezikola kubanga nyizo gamba chini tusaikinge bintu bitabuse ne tugamba tusaikinge kati kinga nze nyine kilo ya na kila 5 njalange muuma ta ali waka nze nyina kila 5 mu nyumba yange kina ina kirezo kati kini bwe tugamba tusaikinge kale olunako olusoka webase oli de kilo olokubiri webase olide kilo olokusatu lokabane ize sija kufira wano ogenda okulaba ngokomyewo the only way to sustain ekintu kyonna tuteka okubanga buli muntu aina kyakola nga aina bafa ngoina onako enkuluze wotere enkuluze onako enkalira katubuliriza enkuluze mu bya sente enkuluze mu bya feeling oli ne bwobo omwagala otya tomuwa feeling zozo na kukukutula wakiri Tewe maramu. Leka mku wakako. Wakati umuchala womu we nga nkaga. 40% yes. Kakati abiri ogewe. Abiri ogawe katonda. Bwakucha wagamba mukama. Gonja galo kusingo. Alime kuta. Wakucha wakuduke wa mukama. Mukama gosingo kundo wozako. Ne waliyo mtu ya kama ntinze ngenda kufa. Omwami wanganchaye. Omuchala wanganchaye. Kanteme buli muntu olw'okuba abaana bakoze kakati level gye nkugambye bad thoughts ofuna emitima emibi n'ogamba engeri gye mbonaabona wano ennaku gye nnyina ate n'ogamba abaana bange nabo saagala babonebone kamba temeeteme okiraba ova mu mbuzi munnaku ogenda okkirira ofuna bad thoughts era abantu abamu abagenda okukola ebikyamu mwe oba weewulira muli Hey. Kakati bofumbo ova ku bad thoughts oyinza okuloga abantu oyinza okutematema abantu oyinza okola kati ng'ogenda ate ku level ddala ng'ofuna suicide thoughts maliza wetuze ng'ogamba ye bannange nze nabaki lwaki sifa ate ng'okyayina emikisa mingi nnyo maaso ne lwakuba bw'obeera mu stress olaba ka component ka bizibu gwatudde olina ebizibu owooza nina ebizibu olina engalo olina emikono newooza nkola ki munsi kati waliyo omulema talina ngalo talina mikono naye nga yapatikana ate nga musanyufu so tugamba weegendereze nnyo stress eno eyinza okuleetera obuzibu n'ofuna bad thoughts n'obeera nga tokyayagala kusaba n'obeera kwegamba nga buli muntu omulabanga mulabe neyandikuyambye
n'omulaba obubi kati nokkirira bwova mu suicide thoughts nofuna gye bayita bwoba tewegendereza ofuna gye bayita depression ka depression nze nkiyita kubeera zonto nogwamu kati bwobeera depressed by the way ngebintu bitabuseproducer umaru kyange Producer Umaru, bino bikunyumira jangu. Bobera depressed. Otuka nogweri nga tochaina kyo yagala oba mundya oba muntema ne bagambo olyoke tukuyambe tutya nga depressed person abata chaina interest mu kintu kyonna. Okwejja mu depression eyo okuddayo okukola oyinza okumala emyaka egyo ate nga osasudde. Kyobola tugamba tokkiriza nga muntu kuteeka mu stress. Oina kubera awonga oina tonkuba stress okiza mtu kukuba na kuli akiri ngo mtu nze tosobola kubera awongwa onyigirizo lokuva manja na kusasura ndi bubi mfude neka nkole tokondeke nkole bwemba sina sente basi zina bwemba zina nja kusasura I'm always straight the best way to deal with straight with stress kole chintu bera straight bwezi bwemba sibagala basi kwagala Bwemba nkuchaye mba nkuchaye. Bwemba of course ochimanyi. Bera straight omanyi waliyo no muchala abera awonga yandibadde no omusajja tamwagala. Waliyo abachala nga bagala abasajja for sympathy. Nanga mabaye kamalega muyamba mbere naye. Omusajja kustressinga naye tomwagala. Ayo mumuyamba bera. Ojja kuvaawo nga omutima gwabise. Toyina mirembe. Bwoba tomwagala vaawo. Eyo siko nanyo. Eyo stress toja kuitirawo. Kakati wotupate wegendereza wali abantu bangi nya bandi badabo omutawana na yenga bafa munda nenga batambula. Bafa munda nenga batambula. Ero musanga agira bwati. Mufu munda. Ebiroto bye tachaloza ntarifunako naka. Bwabera omukyala agamba nze nsi nagivaako nninda abaana bange. Mpaayo essimu ng'emu mpulira mmenta. Ali ku ssimu oyogera ku ne Data TV, halo? Halo mukwano gwange, oli ku Data TV? Nkula musinza. Nange nkula musinza taata, osinzidde wa amagye gaffe? Bashiru w'emiyembe. Bashiru w'emiyembe na mayumba, we wali kulima miyembe. Kakati? Menda mulamuzizza. Kale mukwano. Naye omanyi nti nno n'omwana gwa baba muzaala asoota mutwe. Kati kitikiza nubo huu nukula wakulana omchoku ino kuhu kwa wakata susita mtu wakata suhule kakati hati nechilala chimeta chende estufu chiti walo kusati ya gama okufuza alikuwa mtu kwenye njaku simu sangu na iya wovo teke wezi miyaka kumita mudari Bashiri netu wakajari na alina mayumba yanga miyembe ne bashiri nsanyu senyo kuuliza tugena mu rumba ku munga alina miyembe mapapali inana munimi olaba bashiri akwagambye okumanaginga ennaku kifubutuka mutwe gwe baba bakuzala mu family ngo gamba mu family ya fenjavu mu mutwe gwe mwavu sagala kudamu we wale ko nekati si omutwe guno era kyovola abane bwe tuba tuli wano byonna bye twogera obugagga bwo bwonkanankana engeri y'omutwe gwo gye bisobola okuwanirira ako nno kakulu obugagga bwo bwenkana omutwe gwo bye gusobola okuwanirira bweba owuliranga gwe mu mutwe gwo tosobola teekamu bintu bibeera bitaano mukaaga teekamu ekimu obwo bwe bugagga bwo measurement ngambi no it is true omugagga ayinza okubeera ne business tan nabera n'omukazi omu nabera n'abalala nga babiri n'agatako emotoka n'agatako garaji n'agatako ebyebweru atali mugagga araba akantu kamu n'anakuwala omugagga ayinza okubeera ne bizinesi emu n'efa ne bamubba n'agamba eyewedde n'agenda mu maaso engeri gy'owanirira ebintu mu mutwe gwo okulaba nti ogenda mu maaso kikulu nnyo kanabadde nkuba stress nga levels ezinza okulaga nti okweraliikirira oli bubi tugambye olilonire ofunye bad thoughts olowooza bubi oyagala kufuuka kwetuga ogenze ku depression ofuuse zonto oyinza okugwa eddalu yes bwoba tomanejize kweraliikirira betusanga mu kkubo nga beeyogeza
kisobola okuba nti baba batuuse ku mmiri nti baba batuuse obwongo ne butuuka ne bwogamba bukooye katapu ne kagira pa kati ogenda okulaba kiini eyali alaba katwe Delta TV nga obwongo bulaba ebizimbe Beligiamu n'agamba kati ndi Beligiamu mmwe mulina kasongola akalaba abantu bano zenyizo balumanze ni pologoma ng'obwongo bulaba ki pata zitatadda business oba ochisali birowozo bingi oba tomanijinze birowozo byenaku bingi obwongo bukutuka obuwaya bukutuka olozi kutuse olo kata utweganyo ate mwezi kutuka wegendereza nnyo zinzo obutanda ni ate kyennazuula abantu bonna ab'omutawaana batuukako ku njego oyego ey'okugwa eddalu balimu oluzontozonyo yatuuka n'abagala era abantu ng'abagagawadde bangu nnyo okunyiiga bwoba omutuusiza ku levo yakoowaawo n'atabuka nga tayagala kumuzza mu mbeera ki kati stress eyinza okufuula omulalu n'ogweddalu kati waliyo omuntu nga yandibadde mugagga ne weeteeka mu stress oba oli mugagga ebintu bino bikuba n'otandika okweteeka mu stress n'ogweddalu ebyobugagga byo ne babitwala ekisembayo osobola n'okufa kazole kazze alisi obeera mulalu oba zonto naye stress eyinza okutta wano waliwo minisita omuge sisobola nakwogera yali minisita mugundi ya his excellency eya president Museveni nga member of parliament n'agenda neyeesimbawo ewaabwe eyo mu east n'agwa era bwe yagwa n'oba minisita obukozi oba tobukolaki n'agenda mu nnyumba ye neyeekubagiza teyamala mwaka nga tafudde because otuuka n'ogamba kati abantu levo ki nze ndi kulevo ya wakulu abawansi sibalina kyova olaba at the end of it all tulina okubeera nga tusobola okubeera waggulu ne wansi oba oli minisita beerako n'abantu abawaggulu beerako n'abantu abawaki abawansi wakyogerako nati bwoba oyambuse okwekuumira waggulu ku mutindo oleme kudde kakati olwaleero twogedde ku stress way forward how are you going to deal with the stress oyina kirwanyisa otya oyina kirwanyisa otya oyogere ku kyannaku sadness wiki ejja kugenda okwogera ku obusungu oba busungu oba okukyamuukirira naye nga muli ku mulimu kubanga ebyo byebintu ebiyinza okukulemesa okufuuka business person owobutawaana how do you manage sadness ekisooka kizuule nti kati nnyina ennaku olina okusooka ogamba kiki ekindeetera ennaku omwana wange afudde ye n'amuzza nedda nnyina obusobozi okufuna omulala ye mukama nkwebaza kanumbe ntandike kankole ebijja omwana mukyala wange afudde ye n'amuzza andeetedde abaana nti ye neebaza katonda tobeera munnaekizuule gavumenti tetusasudde ye ani gwenyinza okulwanyisatujegalidde emyaka 33 ani gwenyinza okulwanyisa mu gavumenti simulaba kiki kyenyinza okukola kanneetandikire kubanga you cannot fight what you manage nga manya ekiku stressinga otandike okwesalirawo way forward number 2 always bwe ebintu ebiba bitabuse yogerako n'abantu abayinza okukuwa ku magezi amapya tobeera n'abaamagezi n'abalala tulina mukwano gwange serwadde oli we wantomi mukono kino ndakitadde ku mukutu bwendi ngati abali ku whatsapp group nati mubeeko kyemwogere nga yes omuntu agabane ku birowoozo ne banne kimukolera omuntu ayiiye ebintu ebirala byasobola okukola aleme kwekubagiza nti nze ennaku ennuma kiyinza kulwanyisa stress akati nze mukwano gwange Bashir ali eyalima miyembe kati naye tunyumyamu netunyumyamu nagati emiyembe tuzologinwa we tuti akatale gye kali kali wano business olwo tutambula kati n'ofuna abantu b'oyogera nabo waliyo abantu abalungi akuwa ku magezi n'akulaga alternative eno n'eno ogenda okulaba ngozeemu ki amaanyi nagamba kino ekiba kiganye kola kino kola exercises ogenzeko mu road waka kola press ups genda ovuge obwongo bwo bulina okukola obulungi nga tebulina nnyo stress music takola
music kichisi nzira eneno ugendo kuba dance ugendo kuba dance na cho chirunji bobo li stress choba na ugenda kwa mazunwa na ukuba dance ubongo ni mchamuka ato kubuga na cho chirunji wakamba no jawo stress no take away vikutuala mchi make sure you take away chukuchupain aha anayenga uchivaze ukole exercise saba katonda katonda is one way to reduce stress gendo sabeko ekisemba yo ebintu byonna bobo byagalo bitwala maso kyolowoza kiteke mu nkola njagalo okubebaza ababadde batulaba n'abatuuliriza stress okweralikira kulemeseza abantu bangi nnyo kugenda maso ne njagalo kukubulira nti jokoma okulinya waguru n'okweralikira gye kukoma nayo kulakulana kwo kujja kusinzira ku ngeri obwongo bwo n'omutwe gwo gye buwanirira embeera gy'obeeramu okulaba nti ogenda mu maaso tuyanze nyo tuyanze kyoli mikwano gyange abaŋŋamba nti menta mutulabire naye ebirowoozo byabwe simanyi bwe binaakoma kanini keira kikirani bampi nyo bati naye bwe bantukakuba nga nti omusajja oyo mutulabire omwami oyo mugambe balamusiza mikwano babeerako buli lwakusatu balinda programu totuuza bwongo bangamba bo nti nabo tebagala kutuuza bwongo nga bakuze nga tukuze tetwagala kutuuza bwongo so Data TV tukole programu totuuza bwongo mutukiza olunaku olwali tugifunikirirawo tudingana olwokusatu olujja pulogulaamu endala zikyaliyo nyingi nnyo ezijja mikwano gyammwe aba as bagenda kujja babatuuseko nabo ebirowoozo ebyabwe totuuza bwongo mufumbo as yevaawo design weziri bobanga uli akikumenya ate laba ku as ojafuna yeki ate oli wa mulabye oyagala kuna stress oyo producer umaru jawo stress zale za wadde sima bisiye jebi na safety za ali wali kuzibu bonanno enako zino kizime kyona kibadde mu stress kasenyiga kale katuisa bubi nnyo mukwano gwaffe nakitende abadde ku kamera ne jebi abadde mbyuma producer afi umaru tasole na kuyidi babintu biwerako kubanga embera aya empewo ya tatuletera stress ze agu tokuwa stress zo yi ya tuiteo wanpino kuvawo tugende kumutendera omulala sawa saja kabaka awangale